Martha Mukisa atadde oluyimba olumanyikiddwa nga Nina Ettama oluvannyuma lw'okuba nti abadde atrendinga oluvannyuma lw'empale ye okuyulika abantu ne beerobera oba ne beerabira ku by'obwereere nga tebasasudde. Kinajjukirwa nti omukyala ono amanyikiddwa nga Martha Mukisa aka Sisaaga yali apafoominga wali ku Lugogo Cricket Oval ku kivulu eky'omuyimbi David Lutalo ng'agenda maaso n'okupafoominga empale gye yali ayambadde yayuzika yayuzika mu makkati g'amagulu era ye yagenda mu maaso okupafoominga ng'awulira enduulu nnyingi kumba abantu oba bafaani enduulu bagikubira bitundu birala. Eno yayongera kuyimba kuzina bwasitama bwakuba tteke nga omanyi abayimbi abakyala engeri gye bazinamu amazina gaabwe ng'abantu bakuba enduulu nga yalowooza vayibu kyekyo kumbe vayibu yakuba nti abantu baali balabye ebyobwereere ebitali bisasulire. Era ono nno yavuddeyo ne yeetondera abantu n'agamba nti eyo si sita nti naye ate era oluvannyuma lw'okwetonda tuli mu kwebuuza lwaki aba ate oluyimba. Anyway, kiyinza okutuuka ku muntu yenna wenna ali eyo nga tomanyi era katukitwale nti si sita nti gweyagala oluyimba olwo genda ku peegi ye oba ku channel ye eya YouTube osobola n'olusaba ku radio oba TV oluyimba baluyita Nina Ettama brand new lupya nnyo. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell ate n'osobola okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi mweraba.